njagala okwebaza okutulaba okuwummula sikutuuka webale nnyo webalire ddala kitundu kyakubiri abadde naffe mu kitundu ekisoose webale nnyo webalire ddala yakatwegattako kino kye kitundu ekyokubiri pulogulaamu enkuluze lunaku lwa sande tusigaza ida kikantono nnyo tube nga tukusiibula kasazi nawera saa mwenda tujja kuba tukusiibula nze Ssaalongo Lusiba ndi ne Musibo Samunnabusiro tutunulira emizizo we tugendedde okuwummulako tubadde tukulaga bw'oba osusa omunandi togusonga musezaalawo gw'omukyala togumusongamu ubeereyo munkuku tugususe umenyemenye awo ne bwogulya bw'oba osusa omuno gwa bogoya togusonga musezaalawo tomuleetera mitewaana tomutuubya tuwebale nnyo n'ebintu ebirala bw'oba oli ekikajjo bosa yabalaze engeri y'ekikajjo omubisi gwa n'owuuta n'owuuta omubisi n'owuuta akati sezaala amaliriza agamba tisinganange ngowuutakokitegeeno ebyo byonna wano mu pulogulaamu ate era Ssaalongo ebintu ebyo kyekyabiganyisa n'okubitwala ku buko waliwo ebintu ebitagenda ku buko mwabagenda okwanjula katubategeeze abagenda okwanjulwa n'okwanjula ebintu ebyo mubimanyi totwala menvuga bogoya totwala menvuga ndizi ku buko totwala bikajjo kasooli tomutwala ku buko gonja tomutwala ku buko watermelon togitwala ku buko suju webale nnyo abamu ne kabeji bazitwala emboga ate abogerera emikolo ennaku zino abamu alina katemba gwe bongeddemu awo batwaaesujuwebalenyonze nkola emikolo naye siina kibiina kyendimuate saagalaona wano Ssaalongo kyenakwagalako ekyo fe abaana bannuufu kambategeeze fe abaana abannuufu nonyanga nze tombuyeyoekibiinakyo nange nabagambirawo bw'obanga oyagala mwogezi ng'akolanga baddiikuula genda mu ebyo ebibiina biina era nze bwonkubira essimu ng'oŋŋamba njagala okolenga gundi bwe yakola kugamba obomba bukadde bubiri bwakakadde gundi gw'obaŋŋambako tafanga mukubire simanyanga muzeeyizedde muzeeyizedde mukolo yagwogerera bulungi tuli bakowu akati egyo emikolo enankani osanga oli yaleese nakati nayogerera ku nakati ebiga webale nnyo tegereza nakati tebamutwalangana ku buko basebo ne bannyabo naye adda ku nakati kati neera neegaana nakati aleetagulinipepa kyewetaawetadde eno kyakulanga kabina ka webale nnyo kati otwalaekyogererako ebigambo mu bantu webalewana ebuganda webale nnyo tuba tukubalira muki muki ddala ddala otwala watermelon ku buko kubamu akafaananyi watermelon eyo singa eyabikira mulujjaawo neegandika okuvaamu amazziwebale nnyo obusigo buyiika amazzi gakubukuta owebudde obukogo wenyini nyini ekyennaku neeta yatikira dda neereeta bulesi lwatika bwe otyo laba akafaananyi akali awo katonda wange kakati ebintu ebimu mubivuireko ddala omanye ennaku zino Ssaalongo waliwo ekivubuka kiyimba oluyimba mbwenkudi mbwenkudi ekigambo kino enkudi tukirina mu lulimi luganda ne kirina amakulu gaakyo ekivubuka kyabudde ekiyimba muzima webakaki nga tozinya enkudi enkudi webale nnyo webale kubuuza kigambo ekyo ekigambo enkudi kitegeeza entobo y'endeku entobo endeku wansi naye bino ebivubuka ebiwemula wemula abantu bino kiyimba oluyimba muwebakaki nga tozinya enkudi simanya teri kwebaka nga tozinya enkudi gwe kivubuka gwe kunoonya gwe simanya liri pazo gwe lwaki muwemula abaana baffe lwaki muwemula eggwanga lino ate bwe tutavaayo midiya kakati kyo kiyimbya oluyimba kirutaddewo mu mbeera ey'ekigwenyufu gwenyufu siasina yanuupu lwaki buli ekigwenyufu balowooza nti kyanuupuyenaremu abasajja benaremu bagwenyufu waliwo ogusajja baguyita kisaaki igwawa gusajja gukulu guli awo baguyita kisaaki obeddaraani gwavaayo negweyambula mu kamera omusajja gweyambula mu kamera omusajja oyo yali waggwanga ki nga gusibye ekitaayi kyakyenvu wamulaba namulaba ebisajja byenaremu gyebiri ebigwenyuebitalina wadde empisa za mubantu nawanda omuliro weyambulira abo bantu oli musajja mukulu olina n'abaana
zinempisa ez'obuntu mulamu twagala abantu zikomewo bazize kale balina okulaba pulogulaamu nga zino kubanga ze zibatuusaako obubaka ate eddagala ekkale erituuka ku ndwadde ennungu enkalize ekisa tewona tewonabwabaotaliwaayo balinyige ogenda kutawaanira bwerere weebale nnyo kati katubagambeko kubanga munnange ebwadde ne ligambwakani nyini lyo kakati waliwo omuzizo guno omwana omulenzi takombantamu ekizira omwana omulenzi okukomenta omuwala ne bwakomba omuwala ne bwakombabera mu byantamu bulisaawa lwaki omulenzi takombantamu kiwanuuzibwa nti bwakomenta mutawasa naye amagezi agetaobwongo bumutwalira muntamu omu wabeera osanga ekyana ekirenzi maama tebanterekedde emmere emmere yange eriwa ekikwata akaseffuliya kikomba kakombe omwana omulenzi okomba otya entamu tojja kuwasa kya muzizo muzizo wano mu buganda omwana omulenzinali mmanyi edda nga tukula nanaabawala bwe bajjawo ekiri nga kikaaba nga kikaaba kyakomba nnyo entamu nga abawala bwe bajja kikaaba nganja kulopewa abaama nga kiwoowoola wano n'omwana sadaati omumanyi lubega bagende yo ekijja bwemi batekate masaka mubuddu balina omulenzi gwe bagenda naye sijja mwogera wandi muŋŋambye batuukeyo abawala bajja obabuuzaako omulenzi n'akaaba ngenda balopewayo amulangira tuleesa abawala wetusu abawala be bali bamukaabya ebyo babiyita bisajja mmere kyebayita kisajja mmere babakutwala bosa obwana bwa nuupu obulina emirembe babakutwala bosa awo bandi kitegedde obwana bwa nuupu obulina emirembe takomba ntamu omwana omulenzi takomba ntamu naye amagezi ag'ekikugu agakirimu saalongo nti omwana asobola okukula ng'alina omululu kimuleetera okulaomukyala bwaba wali asenembawuli ayagala agwe mu ntamu muli beba abaana abasiba obuguwa mu bifi byennyama agula kiremu aguze kakiro kamu afune kota n'agisibamu ekyayi n'agamba omukyala eyo bwe muba musenegenda kusowaani oluusi ne kakiro takaguze aguze ka haafu ate kota n'agisibamu agamba obisala ndaba naleeta akaguwako engaddu n'asibamu n'agamba kino ekibu kyekyange ate nno takomaawo emmere bwejja ng'agamba muleete bokisi eyo nze mbangaba omwami n'agaba enva omwana omwami n'agaba enva oluusi nga waliwo naawe abagenyi batudde laba okuswala okubeeraawo saalongo omwami kati awo nga omukyala atuddewo ku lujjuliro naye olujjuliro lukyalabika owai olutabaali aliire omukyala yakikola omwami omwami yazisenanga wano mumbe abagenyi bwe bajja omukyala n'ateekateeka bulungi nnyo ne bagira nasitulentamu baali batudde wali ku dayining abagenyi nomwami nasitulentamu nagikuba ku dayining ko omwami nti ati kyanti munange omukyala n'afukamwateeketeeka wano munange kwosena wabula nga babuddewo ayinza omuliriko emiggo omanyi bagamba agamyuka omutezi egegamyuka n'akakalo tegayinza butamumyuka era kyoba olaba abasajja muteeke amateeka mu maka gamwe nga mumanyi nti nabo wabaawo abagenyi munaagakwasisa waliwo munnabyabufuzi omu bamuyita grace ibingira yagamba omuzungu webamusibanga yaliwo wano omumanyi bulungiibingira yateekawo etteeka n'agamafulaga ya uganda ibingira grace ibingira yagamba kati omuzungu webamusibanga alye mukyere alye ku nnyama mukomera naye omuddugavu webamusibanga alye kawunga nabijanjala ebirimu kawuukuumi kwegamba ngeyo etteeka yagala likwate nnyo ku baddugavu ate yerabidde naye muddugavu era bwe bamusiba bamugamba sebo naawe ojja kubirya ge wateeka etteeka eryo kawukuumi taliika nno gyotega amaggwa omuvumu anti gyotega amaggwa oba okugoba gyokwata gyonna gye bakuzza yamulya paka kuwulira bubi anti yejogera ennaku zino yamulya paka kuwulira bubioba kiki kyebabawuliramu obubi omulembe guno omutebi boogera ebigambo nga bikontana nekyayogedde ayinza okugamba saalongo yaguze emotoka mbi nogamba mbi njagala kulaba ku motoka embi bwefaanana ogenda okutuuka ku motoka ya saalongo
Omusajja ngaguze motoka nnungi nyo nokamba katino je bade bayitembi. Gwe mulembe. Kale we bale nyo bale dalu kwera ntyo tulabanze salongulu siba program nkuruze. Njagalo kujukiza program wakule nume jangu we wandise wane katoku muganzirwaza ku mwaliro gwo kubiri ne sini nyise mitwale 3. Onee wandise abajja kuwa receipt then olindirire dilwe tugeno kwera nga tukuita oje mu bangu lyo lya program wakule nume njaga kutegeza okwosencha lwe tugenda okujjako akawuwo. Tugenda kujja kaka uwo ku programu ya Fetuli mu banguliro na ye abavunkanya bagenda okusookawo okwosenkya mulimu Ntege Ramadhan Avandeje ate Namutebi Flavia ava ku St. Marius SS wano mu Kinawa ate Nensimbi Habati abakatale mu Matuga abo be bavunkanya bagenda okubeerawo olwokubiri. Kale mutuuke saa 10 tusobole bateekateeka obulungi tusobole okutambulira awamu mu programu yaffe eyawakula ennume. Tukowola abantu mwenna abandyetaaze programu gyongeramu amaanyi naddala tukyetaaga ebirabo ate n'ensonga enkulu ennyo twetaagamu n'abantu abongeramu amaanyi mu ngeri ey'ensimbi. Ndi nembwa tenywera Kaseke ono y'omu ku balamuzi b'ebbangulio lya programu wakula ennume era tubeera naye bulijjo. Bosa yes Sarongo tukyeyongera n'emizizo tugende ku mizizo kati waliwo ate omuzizo omulala omukulu ogutalekeka abantu bano abasaabalira mu maato kubanga ku nyanja tetutambulirako era tebabayita batambuze babayita abasaabaze ekigambo basaabaze okimanyi nti abantu ennaku zino bakikozesa ne ku ttaka ku lukalu abasaabaze baba ku nyanja kubanga kusaabala kuba kwa ku nyanja kati abasaabalira mu maato bano mu lunabuddu be tuyita baseiro weebale nnyo kati abantu abo kizira okufuuwa oluwa ng'otudde mu lyato kiwanuuzibwa nti bw'okikola obeera oyita empewo embi zibakuba ate muyiike mu mazzi kati gwe muzizo omukulu ennyo emizizo ku nyanja mingi nnyo ne bakugamba mu kino ekizinga tekugjako mukazi basajja bokka bavuga obwato ne beewungulako mu bizinga ebirala abasajja omusajja alemererwa naye abakazi b'ennaku zino abakazi b'ennaku zino olowooza tebawaguza ne bagenda mu bizinga eyo bamenya emizizo olaba kati bosa abakazi sibo batabuse bambala empale n'ayita mu kkubo ng'atambula yetunulako bwetunuzaaki n'ogamba wabudde ekanga n'okalaba k'oyambadde omukazi ayambala empale n'akaluba ku bbalaza ku lwokubiri ku lwokusatu ate olowooza bakyayagala okwambala engoye empanvu ezibikka ne babuna tebakyazaagala batambula kyenkana bayita bute abakazi kati baweddemu ensa abasinga ng'oggyeko abakulukulu mu byalo naye ne mu byalo osangayo abaana aha bamama baffe abakadde abo bajajja naye abaana abawala ba myaka 18, 19, 22 bambala nkunamyo kati batambula bayita tokalulye nkunamyo gwalinga muzizo era bakiyitanga kwambala olubugo olutabuuse lujja oba okwambala olugoye olutabuuse lujja nga maama we ayinza n'okukubuuza ofuluma otya ennyumba ng'oyambadde olugoye olutabuuse lujja oba olubugo olutabuuse lujja naye kati abazadde bazibagulira ne bazibawa abaana ne bazibawa ne bazambala nga tebafuddeeyo sabulaako kati omuzizi omulala omukulu omwana tatuula ku masiga kizira omwana okutuulako ku masiga wadde okugalinnyako kati omuzizo guno nga kiwanuzibwa nti bw'alinnyako oba bw'atuulako abeera mumpi ng'enkulukuku tawanvuwa aba mumpi nnyo omuntu omumpi ayina amannya mangi bayinza okumuyita bakubyefukundu bayinza okumuyita kakulukuku bayinza okumuyita kipido oba mumpi atunda kwa kyeya kipido ndyakadde kimpi juni omanye amayuni ago waliwo obuyuni obumpi ennyo kati nabo bajjawo erinnya bamuyita kimpi juni ogwo muzizo kakati bosa njagala twogedde ku mizizo mingi naye njagala tuddeyoko ku nyanja ng'oggyeko okufuuwa oluwa muzizo ki omulala gwe tuyinza okwogerako ku nyanja balole tulaba banywa ku mazzi ne bayiwako ku mazzi era kizira nnyo omuntu okulinnya obulinnya eryato nga tasose kunywa ku mazzi ago era ekintu akalombolomba ako kakulu nnyo otta omukago n'empewo ey'ennyanja eno yonna oleme kutuusibwako bulabe kubanga ekikolwa ekyo tukiyita okwegerula oba okugerula ennyanja
Katoyogede oyogede kuchino mu mwana obutatu ogambye butatula nkoto kutula kusiga kati ekyo chichi ekyo cha amakulu amagezi amekusiga gali mucho nti ayinza okulitulako nga bwali mwana nga bakava kulifumbirako abatayira bantu yo cha neri mwocha kati bamugamba nga totula kumasiga kubanga gayinza okumwocha atera nenkole yekikugu kyovala abaana abalenzi bebasinganga ennyo okugaana akiwanuzibwa nti bakizuula abaganda nti omwana bw'atula ku lubuugumirizo olwo oluli ku siga olw'enkoto munaga ayinza okutuuka okulaaaluti ebyo tasobola akubaza akubaji nga mukazi wa mutunulya luyongo kali olyongo ebino byebaganti bwokuba ekitakaaba omaliriza gwakaaba kituufu bwokuba ekitakaaba gwokaaba bwekuba mwakafaananyi ngamwanamulezi abadde ali mukwesampi kizirizi ezeyeategedde amaanyi negamugwaerakaaba bukaabi era bajja kukaaba bambi ekyo kituufu nekitegeeza nti olubugumirizo olwo balina abaana bano balenzi era omwana omulenzi nga tebamwagalira ddala nkoto kituufu venkoto naye bagezangako kumukuuma aleme kutuuka mu mbeera eyo bwetyo tugende maaso bosa kakati ate waliwo n'omuzizo omulala leero mukulu guno era basala bagwegendereza ennyo kizira okwambala enkofiira ng'oyingira olubiri lwa kabaka kubanga mu lubiri fenna tukimanyi bulungi kabaka yekkayekayo musajja ate enkofiira zambalwa basajja kati bwe wayambalanga enkofiira nga bakugamba nti oyagala bagambe nti mulimu omusajja omulala ali mu lubiri fenna tuba bakazi bwe tuyingira mu lubiri kati enkofiira teyambalwa ng'oyingira olubiri ogijjako ogijjako era edda ku mwanga abakuba ffumu butaleevu baga unaze kuwamba kabaka naye kati waliwo abazi bw'oyingira olubiri obuusabuusa odufuluma nga weetambuza mwanga oli mwanga era yali akwasisa amateeka singa mwanga yabadde atufuga wenjogerera bino waliwo abantu abamu nga singa baafa dda olimba sijja kuboogere oba mboogere kankiddemu nga nuwa ntumuzaamu kamera lumanyo singa kabaka mwanga yabadde alamula buganda ku mulembe guno waliwo abantu abamu nga singa baafa dda nga bafaaki njoka musujja njoka ulira saalongo fumu babakuba amafumu ne babatta kubanga buganda kabaka mwanga kabaka mwanga weyalabanga ekintu nga kigenda kubaugandanafuwa ngani amuloza alwala anafuwa okutuukaawo mwanga olaba yalwanyisa bazuoba mwanga yali wamaanyi aliwa bantu mmwe abamu mwawonanga kabaka mwanga taliiwo bosa oba yali wamaanyi nnyo kale aliwa akyayinza okudda mwanga akyayinza okugolokoka era mukole bye mukola mulya kamanye ng'akoza n'owebbwa mwanga asobola okudda mu ngeri enkambwe ennyo kubanga obusungu bungi kubajulizi webale nnyo wekyatuukira ku bajulizi naye kati abantu baleero bano abagujubanire obuntuntu waliwo abantu abagujubanire obuntuntu mulembe guno nolaba nga akantu katono bwe kati kamumala muluga naye afaaki alina kyagenda nakyo kunsi tolina kyogenda kujjako byonna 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 bisigala wanno byansi byakuleka naye noobeera nga lwaki otunda ettaka ly'obutaka jjaobutaka ne bugwawo nibakugamba nti abempologoma abefumbe olusozi lwabwe lusaanawo lugwawo buntuntu butono bwebuti bubamalamu bajjajjaffe baabikuuma naffe tusobole okubisanga n'abaana be tuzadde nabo babisange abazzukulu n'abazzukulu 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 emirundi gyonna balisange naye ettaka liweddewo eryembuga obutaka bwebika bwebikalwabantu ng'aba bagujubanira ebintu mwanga aba yabajjeewo dda mwanga aba yabasaanyizaawo dda fe tetujjako wakwebaza gwatulaba tufune omuzizi omulala kati waliwo neguno omuzizi omukulu omukyala eyeekubya akagere kizira okugenda ku luzzi olw'enkoma omanyi tezikyalabika tezikyalabika ono omuganda wange nuwa yazimanyi kuba yanuwa anoonyereza yagendayo mu bulemeezi ekyalo bakiyita bukalabi n'agwa ku luzzi lw'enkoma nasanyuka nnyonyonyonyo bukalabi era bwogenda ku mukutu gwa nuwa ogwo baguyita beneath media
Oya kubinisa ukoloni. Nkitadde mu buwaabi gutonnya mu mazzi gusobola okutonnya mu luzzi n'ajama waza amaziga aba agenze ebusoke ng'awasiddwa musoke kati n'olwekyo aba omanyi bulungi omusaayi ogwo tuguyita omulenganda omulenganda ogwo bwe gugenda mu mazzi beto I will be able to see. Edda Saalongo bazimbanga ennyumba ey'ekiggwera we yamamu omukyala weeko na kagere mwe yabeeranga era ky'ova olaba era ekintu ekyo bosa kyalinga kikulu nnyo kubanga kuba mwakafaananyi Nuwa awasizza mukyala we omukyala abadde naye ssabbiiti eza otyo bakyali baguli Nuwa amaanyi gamuwala webale nnyo kakati ono ajja eno mu buliri awoza nze simanyi Nuwa amaanyi alina olaba bwatuusa ku nankani ono obulabe kakati kabakuzza eri mu nnyumba beereeyo umulemu beereeyo waleme kubeerawo nnyo byekwaso kituufu kati bagizimbanga era ennyumba eyo bagiyita olusenge olusenge yabeeranga mu lusenge kyobola beera bakiyitanga kubeera mu mirembe oba okusuulumba nga bolaba omubala gwabenge yegugamba nti tatuula asuulumba busuulumbi omuntu asuulumba aba talina nnyo kyakula kya mugaso kyagattako atalabutaziateenadeeri bosa siibula tuve wano kale Saalongo munnange weebale kansiibula abantu gwe ate tunaakuba nduga butanyuka ate waŋŋambye ddamu bwokuba ekitakaaba weebale nnyo kale sijja kulinda kipapala abalungi mubadde balungi nnyo kwenye matandikidde era nange ogenda okulaba oyagala nabuyambi wabeewo bannuwa ate bakuyambeko kale tebereza embeera eyo olw'ennaku eyo ekinnakannaku ekikubye kiganya okubuuka oyagala abakubi abalina amaanyisiibula enve wano kubanga bajjala kukaaba mwebale nnyo bannange nno nina omukutu baguyita olulasange yetu genda ku YouTube tekemu olulasange yetu eyo wali emisomo miyitirivu ate nga buli lunaku nnyongerako kubanga omugagga mpologoma bweyo yekibumba nga batagenda mu lulasange ye tundula weba tundula genda beneath media tundula ano n'omukutu omulala gwa lutakome lutakome tundula gendayo ne ku TikTok era emikutu egyo kwegiri kubulozi beneath media olulasange ye byonna ku ebiri kati nno nze ebitabo Saalongo bino bye yabagambye tulinawo bassekabaka ensi muwawa obalabye effumbekero ly'ebisoku butereevu olulimi oluganda n'ebigunjirwa oyagala kigambo kwepiica oyagala kigambo amapiya kiikino ekitabo kati olulasange muno mwemuli ebigambo ebyobuvo n'obuddo ebyabakulu ennyo nabyo bijje muno ale tubazaakuzira musanvu munaana emu bitaano kyenda mwenda bisatu ana musatu kangiddemu eri 0 7 8 1 5 9 3 giwandiike ne ku WhatsApp kweri ate n'abaagala okusoma oluganda nsomesa oluganda mpita nzije mu maka ago nsomesa abaana nsomesa nju ku nju n'abakyala obasomesa ate abakyala besijja ddala okwagala okusomesa basomesa ng'abaami baabwe bali ku mirimu abakyala amasomesa toyongeramu bulungu otebankuba emiggo kale olungi tetuyinza kusukawo wano njagala okubeebaza ennyo mwebale eddala okubeera nti tutambudde ffenna olunaku olwa sande mwebale nnyo mwebale eddala okubeera nti mbadde mutulaba tuddingane sande jja nze Saalongo Lusiba Nuwa ku kamera webale nnyo webalire eddala ate ne lutakome Haman mu control room
owa two bros mutundula akantu ako mulabe bingi nnyo mukutu ogoguliko ensonga nyingi nnyo sobola okutambulira wamu bosa tugaye nti Ssaabasajja Kabaka awangale.